tutuse tuli mu bitooke ebiyitirivu ennyo era omwami agenda kutunyonyola nze ndaba bitooke nate kinewunsa nti ate wansi tewali muddo olwekyo abantu ne balimaalima mu kiki zineeka amakumi abiri toyinza kuleeta bantu kulimaalima oleta tractor ekampany eba n'abakozi waneeno luno olusuku eka amakumi abiri tululimira wiiki giri hokka nga luweddemu kusaba eka amakumi abiri ziriko olusuku lwa matoke sukali ndizi kye bayita apple banana buno bundizi bwe bawalugula akanwe mu kibuga bakatonda ennusu ebi ennusu bibiri akanwe oba akawagu ke banagula kaka kwe kati akamu kagula ennusu bibiri akawagu ke kagula enkumi wakati we bbiri nessa nga bw'omulengera wakulu awo nga limulabo lya sukali ndizi mu luzungu gwe tuyita apple banana okuva wano okukkirira kamera webakomyawo bebakomeza kumpi abanengera awo olabako kumpi naye eyitamu nekkirira eyo ekaza amakumi abiri bulijjo ngamba abantu nga FACOM wasagala nnyo nakanti mu America FACOM tubuuza ekibuuzo why people are poor lwaki abantu baavu it's a big question esinga zoku empazolinga waneeno kyali kibira omusajja njagala okubabuulira nga ndi ku TV muno kambabuulira ekigambo ekyewuunyisa muzeeyi mulwana tuba twayogerako naye lumwedda mu kyenda mu mwenda naŋŋamba mutabani ekintu omuntu kyalikola najjamu omukyusi n'afunamu ekyamagezi tebakikolera mwaka gumu bakikolera emyaka abiri okwambuka owulire nawe bwewewunyisaotegeka gwe mbaga wagitegekera essaawa emu osobola okutegekera okwanjula ewiiki n'abeŋŋanda obamalayo kakati abantu abasinga balowooza n'abavubuka abato nti obugagga babutegekera mwaka obugagga babutegekera ebbanga ddene okusobola obufunamu mwe leero we mujjidde mundabe mujje wano mulabe FACOM wezze temuzzenga kibira era kati wabeegombesa senga nabaga nti mujje mu biseera byekibira temwalise mwalege nti ekibira tukimaki naye kati olwaleero musobola okujja era oli bwajje wano alowooza nti osanga FACOM bino baasikira bisikire nejja bino kyekyali ekibira ne tukisala ne tukabala ne tunoonya ensukusa zino ezimu ze mulaba wano twazijja Masaka kati omwana ali awo ekigambo nsukusa takimanyi kyekiki ensukusa ke katooka akato twaleeta obuntu nga bwenkana bwe buti obutooka obuto zensukusa zensukusa kaka ne tugenda ne tubuleeta nga buto bwe buti obusukusa ne tukasimba nga kali kamu olwaleero tulinako kimu ekikulu kino kye kigenda okuddirira nga bwe nabanyonyodde nedda tugamba baana ono maama ono taata oba maama ono mwana waabwe ono omwana n'azaala omuzzukulu kakati tulina omuzzukulu owookubiri nakabiri eyoono naye ebintu bino kakati kambabuulira ekyewuunyisa wano oyinza okuba tonnakimanya bwe njogera bagamba abasajja ba FACOM naddamu amiiga ayogera bubi soogera bubi kuba nze sigula mmere omuntu yekka agula emmere yeetaaga okwogera obulungi kooluusi oyinza okugenda mu katalo ge nti nnyongeza naye nze ŋŋamba bugambi nti muleete liri sukaali ndizi eteme eryo ono sukaali ndizi gw'olaba oyinza okuba tonnaakumanya kyama kimulimu tosanga nga yadibye sukaali ndizi mu kika ky'amatooke kyekintu kyokka kyotayinza kuteekaawo kulole nti bamuyimbe hati ono omujja wago banaayimba mu uganda bwe si bannamba emu ndi namba bbiri alina sukaali ndizi omungi ng'atudde awantu wamu nyinza okubuuza nti awo nembabuuza mwenna abatudde ku terefayina zammwe ani amanyi eri sukaali ndizi eka amakumi abiri yekka nga bw'omutunula muno haliwo nokkasukaali ndizi yekka sweet banana ate nina mutono kuba tulina akatale kanene from Canada yewala overseas e Kenya e Rwanda e Sudan ne mu Uganda mwenyini temusobola abantu tebalina sukaali ndizi naye bwe mbamba buulira ekyama ekimulimu kyewuunyisa sukaali ndizi ono gwolaba tulina ebikolo buli eka egendako ebikolo ebikumi bina kakati 400 times 20 na bino kankubuuze mzee ono sukaali ndizi naye alimu hybrid ntino ngaweeta tumulina nedda ono talimu hybrid ono twayagala loko sukaali ndizi owaffe yennyini nyini waawano naye ayawukana tulina sukaali ndizi ow'e Masaka tulina sukaali ndizi ow'omu Bulemeezi ne tuba ne sukaali ndizi ava oludda lw'ebukunji ekyaggwe waliwo bino byenda abeerera sukaali era bubeera bwenvu naye ate bino nga byo binenenene ebyo ate ebyo byebalongosezaamu ebyebweru kati nga wano ono gwe tutunuddeko ono omulaga ono ye w'ebukunja ekyaggwe naye ate tulinayo ekikanga kiri eri emabega akoko okalabye kali wali obwo bwebwe Bulemeezi ako keke Bulemeezi ate tulinago bayita ow'e Masaka tali wano ali eri wansi
kuba tulina eka 10 oyo ye gwe tuyita owe Masaka kakati ekyawulo oyo gwalengedde gwe mulabawo ku kamera gwe tubalengezza kuono nti oyo tumutunda for export ako ke mulaba kubanga e Bulaya tebaagala ganini ganwe ganini nedda baagala buli oyo gwe tupakinga nga tumuguza bye tuyita abalandani fruits n'abalala bamutwala ebweru bamupakinga mu box baagala butonotono ng'akawagu katono n'obulwe butono abazungu kubogwe baagala kubanga family ziri ntono kati banna Uganda mwabawana nedda sina kuzaala nnyo mwagala nnyaga nini kakati mwemu kakati oli ali mu nju yasigalamu ye na mwami we tajja kusobola kutwala lino byonna akawagu kajja mwenge nako nga tanda kamala olwe ebirisa mu buntu obwo wewa bye bimu oba byawukana ebirisa bye bimu naye olusi sweet okuwoma olusi kwawukana obuno obutono buno obwomulemezi buba bukanyo kati atono gwe bakamulamu ate ebyo birala oyo ate bamuyita kayinja oyo tetumulima. Mbitabudde. Oyo ate fete tumulima. Mbitabudde. Katukolera makulu.